musiibye mutema na Paalo ova Afirika kansibire musiibye bulungi. Bigenda bitya bimutuusizaako engalo. Tingiddewo ne pulogulaamu yaffe akeezimbye yateekawo kato. Bannange mwebale okusiiba abasiraamu abakulisitaayo. Mwebale okutambuza ekisiibo omulamwa mukeezimbira teekawo kato. Wiikisi bbiri eziyise emabega, ow'epozisoni amanyiddwa nga Raila Odinga e Kenya, yagamba abanna Kenya beekalakaase olw'omuwendo gw'ebyamaguzi bye bakozesa mu bulamu obwa bulijjo. Naye banna Kenya ne batamutengula ne beekalakaasa. Naye gavumenti eri mu buyinza n'egamba, naffe tugenda kubeera babi, tugenda bagumbulula, tujja bakuba ttiyaggaasi nammwe mujja kyewolera. Bwe beekalakaasizza wiikisi bbiri, Odinga ateekawo obukwakkulizo bw'aba okwogera ne gavumenti. Gavumenti erina okusala amagezi okukakkanya cost of living, okuteekawo akakiiko akatuvunaanyizibwa okulonda bwenkanya n'ebirala bingi. Naye abaffe, ife Uganda tuyigamu ki? Tubeera tutya mu mbeera ng'efaananamu n'Abakenya naye nga ffe mu Uganda tetuyinaamu bakulembeze asobola kwogera kintu ne tumugoberera nga tetwemulugunyizza? Era Uganda tuba baakutuuka awo tunaakola tutya?